Ugandan Lifestyle, nsubira muli bulungi mwebale nnyo akadde ke mutwa mwebale nnyo okubanga mutugoberera tubala musizaako enkola ne Edgar Wycliffe sali Rose Constructions ku 07 8894 7955 ze wasoma ku Facebook tubeerako waswa Emmanuel gyona lege page yange tubeera tunyumizaako emboozi zaffe mpola mpola then ebyettaka tubyogererako plots weziri ku bei ensu ensamusa oba ogifuna bifundi by'enjawulo banange nabagambye obusebu bweyongedde mu ggwanga poliisi eyongeddeyo byekireka ekutte abawala abiri mu babiri nga yabakutte nga bagenda okukola akaboozi ak'ekirindi oba giyite sex party ebadde etegekebwa sex party zino atazimanyi baziranga nelira kuŋŋaaniro ly'abakazi bano babadde abiri mu babiri then n'abavubuka okitegeera buli omu n'ajjira mu kakweka asobola okwambala era batuuka awo beyambula ne bakola sex kyere mu lujjudde ng'ensi yonna ekola ki si ensi yonna ng'era bawabula nga bwe babeera bazze sex party zino bazikolera mu bifo ebiri confined nga amayumba nga zi hotels ezimu ya kati bano babadde kireka mu maka g'omuntu nga walaba ebifaananyi ebyo ye wabadde abawala n'abaana ab'obulenzi abategese gye bayita sex night n'ekiri Kampala wano batekawo silent disco ne batekawo emyenge ne bakola ki ne bagenda ne banyumwa then ne bakola sex owekiri ninga bwe bapooni owokitegeera ne gujja bagera ne gubula asala nnyabula so bwe kutyo bwegubeera mu bintu bino ebya sex parties awo ye levo y'obuseegu gye tutuuseko zino habits zibadde z'abazungu wano mu Africa tezibaddewo ne mu Uganda naye kati global village eno muganda nga kyeta tukole ne covid yono byongedde byokubanga bibiri nnya wano omuwala bamuyitanga sugar biki wano omuwala yasooka y'omu ku beemanya baali batandise okuyita sex parties zino zitandise obadde zitandise okuwera beekuŋŋaanya abantu nga beemanyi obalaba ebirangano biranga ne bakuŋŋaana kati teeberezaamu okuŋŋaanya abantu batemanyi ekisooka sefute yammwe ku sex ebeebeera etya mutuuka wali mutamaze okunywa omwenge omuntu bw'akozesa akapiira abasamusawo owokitegedde n'agenda live owokitegedde obanye omwenge kyeguleeta bayinawo abantu abasinga omwenge basiribaza kati teebereza omusajja nga amaze okutamira muliko influensi y'abakazi n'omukazi nga naye amaze okutamira basobola okujjukira nti we need to put on a condom ekyo kimu awala 22 abeera bazze kati nga bano ebabadde n'abavubuka 22 do you think buli omu agenda kugabanako oba ojja kumaliriza apu nga waakiri abawala omwala omuomu yeebase n'abasajja bataano oba omusajja omu in that moment yeebase n'abawala nga musanvu sex w'ekirindi akajjamu ono bwakakozamu ono bwakajjamu ono bwakazamu oba okitegeera kubanga tewalaba bagambako tewalaba kubaku mukono so poliisi bwetyo yatemezeddwako nti akabaka kano kagenda kubeerawo ekireka efaanibirako byeyo abaana badde bagwambadde muganda wange n'esindika bambega baayo ababadde beefudde nti nabo bali part of mukolo oba banabo bagenda kubeera bali ba sente ku sex party eno sex show gye baali bagendamu ogenda okwakana shaali akatandika bwe pa nga sawa yakwekalakata ogenda okumaliriza nga poliisi ezinzeeko ekifo era bwe batyo bonna ne babawamba ne babalya ne babasiba era bwe batyo omwogezi wa poliisi y'omu Kampala Luke Owoyesigire agenda okuba ng'akakasa ensonga zino nti ebintu bino bagenda kuba nga bavunaanye ekisooka kya byonna baminya amateeka ga covid ekyo kimu ebintu by'okuŋŋaana baabigaana ekyokubiri anti-pornography committee ejja kuba bane bakwatako n'omukono gw'ekyuma okusobola okuba nga bavunaanye so byebyo ebigenda mu maaso idolness embeera y'obwavu eyongedde okuleeta obuseegu kuba kati abaana b'obuwala nga bano abalala kikagere bupate ng'eno nyinza okudda nga nyinamu ezzike okitegeera kati zike oda ne sirimu nga yesi wa zike ngezike oliyina naye nga sirimu gw'olina wa bukadde bwa nsimbi owokitegeera n'osigala nga obulamu bwonabona obonabona n'okumiraga kerendaga ARVs ate n'okulola sirimu sirimu aluma by the way I'm telling you the fact owokitegeera some of us have experienced it to sigamba nti nina sirimu mwizo gamba eba ina sirimu okukuko nera n'okuba ne sirimu simu zako naye we've seen it too much ekitegeeza omuntu okuba ng'oluma sirimu okitegeera kati sirimu manyi bwaluma so people abantu ebintu no sirimu omulaba ng'ataluma nga tonamufuna but if you get HIV that's when you get to know nti HIV aluma abantu bendabyeko ne bezijanjabyeko nga balina akawuka okitegeera manyi kyekategeeza so people bino ebintu tubikola naye watch out